Semujju nganda, tuli okanga ne tubogera kone tuli obwongo bwa mwene na mwe twalinga tubawera bwerere ebitibwa n'okugamba nti mutegeera. Tetulwanirira gwanga lyaffe kubeera ba minister, tetulwanirira gwanga lyaffe kubeera ba prime minister, tetwagala kubeera ba MP, tetwagala kubeera ki. Feche tulwanirira kiri ekintu eki kimu. Ensimbi y'omuwoomusolo esaasaanyizibwe ku ebyo ebiyamba eggwanga olwaleero enkya omwaka ogujja ne luli. Ndowooza obudde buno tewaliwo mwana wa kangeze nga John F. Kennedy ali mu gavumenti ya America obudde buno. Niyo mwana muzzukulu we obudde buno bw'aba atambulira ku nguudo za America kitaawe yateekako ejjinja ku nguudo ezo okubaawo ekyo kyokka ffe kye twagala. Malwaliro wali eddagala, amasomero malungi, enguudo nnamu. Ekitegedde, omusomesa asomesa omwana wange asobola okusasulwa mu budde atakasimbi akawera okusinga gw'ajja ku radio okutambuza propaganda ne bakuwa obukadde ana mu butaano naye nga toyina makulu. Omusawo ajjanjaba omwana wange asobola okusasulwa ssente mu budde gwe n'ovaayo n'okubeera abangi mu paliamenti ekirina kye kiyamba ggwanga. Uganda yeetaaga abaka paliamenti ekinene nnyo nga 50. Mwesemujju singa temuliiyo. Kubanga abantu b'okiikirira beetaaga ekkubo naye gwe buli mwezi osansanyizibwako obukadde bwa Uganda obutaka wansi wa 50. Kati bakole ekkubo oba basaasaanyize ku gwe obukadde 50. As simple as that, it's just a simple calculation. Okitegedde? So kati gwe Semujju nganda okubeerawo okwo mu kira tekulina makulu n'aka okusinga okubeerawo okw'okkubo erya kolaasi mu kira. Ekyo kye tulwanirira. Ze saagala kubeera mukulembeze, bannanga basigadde bonna tebaagala kubeera bakulembeze. Nyeffe twagala nguudo nnamu. Era gwe bw'oba olowooza nti ffe twogera ku nsonga z'eggwanga mbu Kyagulanyi akeere ku makya atulabe mbu atuwa obwa minisita, that is total nonsense. Tebirina mu bwongo bwaffe. Kuba obwa minisita era kyebulina kye buyamba muntu nga service delivery tetuuse ku obwo. Kweyo mini nga obuweereza obwo tebutuuse eri wansi ku muntu asembayo. Nze okubeera minisita wa agriculture. Naye ng'abalimi tebafunye ensigo obanga ensigo ze bafunye za kibogwe zigenda kufiira mu ttaka nze tekirina kye kinnyamba. So basajja mmwe mugula obwongo kati kiba kimaze okulaga abantu b'omukira munisipalite nti ono omuntu gwe twalonda ye alwanirira kifo era alwanirira kubeera mu gavumenti eno erijja n'erijja. Naye Semujju njagala okutegeeza nti mbaana b'omuyinza obutabaamu agenda kubeera mmemba wa paliamenti oba alibeera kamishona wa paliamenti. Kakati njagala mbuli omwana wana aba musanyufu nga ayita mu luguudo nga lwonoonese lulimu ebinnya oba gwodde ewuwo bakole enguudo. As simple as that, Semujju. Tebirimu nnyo sayansi. Tekyetaagisa nnyo kubeera wa bwongo bungi nti nzo ndaba nnwanirira Kyagulanyi waba tandabye at least Museveni andabe oba mbalage nti nzoganya nnyo nze bandeka embeere nga ndi politician afuna omusimbi omungi. Obwongo bwa mawe bwasibira Semujju. Eggwanga bwebityo tesiba litambuza. Eggwanga teryetaaga Semujju nganda, no. Eggwanga lyetaaga ekkubo eriva wali kuweroka mu Masaka okutuuka paka ekyazanga nga ddamu Semujju ne bw'otabeerawo. Kati abantu bonna abagenda ekyazanga basobole okwanguirwa business wa economically, socially and politically. Period. Gwe Semujju oba toyina makulu. Kati mwe mutulaga nti gwe Semujju okubeerawo kya makulu nnyo okusinga okubeera w'ekkubo. Bobi banabavuganya Museveni. Museveni mwafuna lumonde lya. Kubanze sisobola kubeera ku ludda luvuganya Museveni ng'atendowooza ebyekisirwa ennyo n'okusinga ate Museveni byakola. Y'ensonga lwaki yabadongowaza. Kati mulwanirira bifo, mufo ky'okulwanira enguudo, okulwanira amalwaliro, okulwanira paliamenti mw'otudde obudde buno ng'esaasanya 2.6 billion Uganda shillings every day. Ezandibadde zigenda mu masomero oba amalwaliro oba ne zisasula abasomesa oba abasawo. Semujju, emitwe gyammwe minafu.